Kigambibwa nti wakati w'omwaka 2009 ne 2010 abantu bano basengulwa ku ttaka kwe baali e Kiboga olwo ne likozesebwa okusimbako emiti. Okwalinga okubaliyirira, gavumenti ng'eyambibwako ekitongole ky'obwannakyewa yabawa akawumbi kamu n'obukadde 6 basobole okuyiiya gye badda. Ensimbi zino bano ze beeyambisa okugula ettaka ku mukyala amanyiddwa nga Stella Kakuba ne bba William Tumwine mu mwaka gwa 2014. Kakati bamala okutuguza ettaka tugenda Gomba batuguza ettaka. Twasanga nga yali toto confuse tugamanga kavuyo kennyini ng'ettaka teririyo. Mu kiro ekikeesezza leero, abantu bano bazze ne bagumba ku ttaka lya mukyala Kakuba erisangibwa ku kyalo Lutunku mu ggombolola ya Manyogaseka mu disitulikiti e Mubende. Poliisi n'abakulembeze b'ekitundu batuuseeko mu kifo kino okwetegereza embeera. Wano siwe mulina okubeera, for your information. Mulina okubeera Degeya mu Gomba. Ne Degeya bwe mwagendayo ne babaddusa. Naffe tubadde tuli willing kubaddusa naye lwakuba mwatusazeeko kiro. So eky'ettaka other offices zigenda kutegeezebwa, ndowooza maama RDC omulimu gwe atandise okugukola. Kyensimbako essira, muwulira mubeere bakakamu nga bwe twetegereza ensonga. Tuli fena. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti e Mubende Florence Beyunga alabudde ku bufere bw'ekikabo ekiti obuviiriddeko abantu abangi bwe batyo okubonaabona. Abasera abo tetukyabaagala mu Mubende, nze mbabuulira aba reporting, you have positive reporting. Omukyala Stella simumanyi, by the way simulabangako. Ne Batumwine simumanyi, simulabanganako. Kyokka bw'abanga ayagala kuleta insecurity mu Mubende tujja kukkiriza. Stella Kakuba era agambibwa okuba emabega w'okugoba abantu ku ttaka mu ggombolola y'ekiganda nga yeeyambisa ekyampa ekijingirire. Abantu bano beerayiridde obutava ku ttaka lino okutuusa ng'ebibanja bye baagula bibaweereddwa.